chapati ya foji kozeko. Njikoze. Eriye nene. Weri. Ndungi weri. Na mani sika chapati. Nani nenzikiriza. Nazikuguka. Wazikuguka. Nazikuguka. Echo kitufu wazikuguka. Atera nenzisika damwe munyambale muzirya. Ate kirungi kizo kulwalya. Kubanga sebo senga okola ekintu nekitatambula. Mbadde no musubira okubanga atuuseewo wano tanatuukawo. Yirange mbalinga kubuuza kizo kitenojja bwomu. Twakoze program ng'alina kubanga tusinkana wano bate tanatuuka. Bate tanajja. Bate tanajja. Lero akeereye eki. Bate tanajja. Era kimanya ali omukukubo kirabe. Naye bate tanajja. Switi ati wange oyo annumya. Naye ateekwa okuba alinnya ka bodaboda ngenda mulinda. Naye banayiruka olukanga. Wangi. Mwami lukanga. Wangi. Gwe tolabirako ddala omuntu akulimba natakulimba. Ani? Oyo Petwa. Nti animba. Oyo Petwa. Tayinza kunnimba. Oyo omwana. Nze nkuba Petwa. Waliwo nali mukubiddeko n'atajja. Kyokujjireka. Mugenda mu mwaka gumu kitundu wano okujja wano mugenda mu gumu kitundu. Yes. Otegedde. Naye gwe oyo omwana buli kaseera akuddukako wano. Ente ne musiika. N'akuddukako. Nakusaba zino owaye buwi olifunira muwa gwerinda omanyi bagamba tota kibe nga tonna kikenenya tota kibe birala kati ojja kuba okyali awo Petro ojja mulaba olubuto lulyeru nga lwamulala oyo Petro muyaye nze mulebaga amaaso gamakula negoloza nza nsinga obuyaye oyo muyaye kati wakukuulidde okumala mwaka mulamba Petro mukuuzi nti olowooza olwankuula atosobola okulaba nga takuula gobekko nga bino bya papa alina mulala gwagenda okukuula era kale neera bw'aba akuula mbakuula nze siriimu ebyo byonna byoyogera nange nabibaza dda otya kumwaka mulamba ng'oli awo nze omukazi andaaze ennaku ezibiri ne muta ekibe tebakitanga tekinakene nandusu osooka kubaza lukanga olimba obaza omuntu kati nkuwa pulani nkulayirira guno omwezi guno sigugwako enkya tegugwako nkya kati agenda kwira akimanyi ogenda kufuna omusaala akuyitayo emitwalo awo 5 era ogwo kate oweeyo tayingira mu gwakubiri atyo nga sinamumaliriza nga sinamufuna nze ndaba Petro engeri gy'amaggula amaaso ogwokubiri taguyingira oyo akukuula bukuuzi nze nkulumirirwako nga mukwano gwange kasitoma wange abaana gye bali abasobola okukkiriza oli musajja nze nsobola okufunira omuwala dakika 10 sente egyo 5 egyo 7 ezo zizo nzikuwadde Petro tayingira mu gwakubiri layira wallahi ekyo nina emikwano kino kikyati kebera jamu okebere ddagala mukwano gwange yaŋŋambye nti kano bw'okasekula n'okateeka mu kyokunywa nja kutwala kiwedde mu mmotoka okudda engulu wiiki ejja awo nkuwagira okudda engulu wiiki ejja nga zaani zaalya bwatyo nange mbadde mbayo olifana ne kati olishapu ali agende golooza nze nebase osekula nonteera muki mujuyisi we ate si yayagalako okuteiro ebisigadde bikola ki obindekere ebisigadde obindekere nenakeera kalimba kalibadde katuuse obudde bwayise dda olwaleero tampona tayingira gwakubiri tayingira gwakubiri nga zaani zaalya bwatyo naningira olye mwezi mwaka oyingira buteekamu nga kigira nze bwe yaŋŋambye nti gwe genda omuteeramuteeramuomanya Petro amugeza ayinza obutayita keno leka naawe leka I'm so blessed, I'm so beautiful, I'm so sanza okulaba customer nkutte essimu eno gy'olaba kukubira ng'oyagala ntuuke mangu naye naawe olwayo nnyo olimba sikulidde kumala okujjamu kuwulirizako kakayimba kembadde mpulira leeta my dear, how are you? You are most welcome. Ojide ku boda boda. Nzijide ku boda
good. Nenfufu ebadde nnyingi yo. Ate nga nakugamba nti otambuleko ku ka special. I pay. I have to pay. Okay. And many times I pay. Yawo kagundi onti ndi mu kifo kino. Balina okumanya ba TikTok kanti. Ai. Nti yaleese dda. Ne soko ndi wali. Gwe soko nkolere ka cocktail? Yes. Nkolere ka cocktail. Okay, ate boss. Yekola ekyo kyo. Ate bebi anywanye sinywa. A ginger, then otekemu ka watermelon, onteremu ne gundi. Onteremu ne gundi. Hibiscus. Hibiscus. Yeah. Mteremu hibiscus. Okay, Kabisa. Okay. Chokka nyabo. Chokka nyabo. Papachi alimba lero akundekeremu naawe sia lero akundekeremu kaserefi kayi musemboti akasawo amanya akasimu bwenti yes yeah okay omukulu nze mulina yes nze ndi naye tuli mu nju mwete mwetuli kamera postinga kati yes ladies on left. Okay, ladies on left. Thank you. Ladies on left. Linda ko ndabe. Ladies on left. Ladies on left. Ladies on left. Kati hani omanyi kyenjagala. Kajuso ya chakulirako. Mbadde kugamba tuule eri soko tuulenze. Chichi. Gwegenda otekamo hibiscus yengera juice. Mbadde kugamba tuulenze. Oyagala kutula. Chichi kigenda maaso. Oko eyo nsobi gyokola. Oyagala. Ona abadde kibannange. Oyagala. Gwe kino genda oleete ki obadde kihani? Owaye pensawo yange. Nawo papa. Mbadde kukola bwe. Ate omukozi ekizibiri wano sibitegeera.